divorce gwakola naye nakoze. Olinga ayogerani Halo wazee, uliko kupanda juu. Hawa watu wasikamata wapi? Umeelewana? Fanya makosa, anaweka kamera chini ya ulinzi. Haya basi. Natoa. Pia pale. Yalah. Gonde. Mwa. Kupiga chijio chogereyo ebyekisiru. Mubeere wamu tubeere order effe natubeere wantu wamu njegere ndino wanajja tuwa Tugende agane ogaate era n'ensonyi zijjamu batukulekawo abantu. ate agenza okulaba omusumba oyogera naye kati okyayagala musumba byakugambye tekikumala genda ozimbire okwo naye nga towaayo kati gogenda tola nti tozikakala gona mula towulira bulungi imwogereko twagula twagiyisizzeko wasi nansana yakatuuka okubala amafuta okulya bibaka muwuli era today Richard Atutule musumba ng'ani amasasi baga beyimize mu mmotoka kati fakitira uge batamanya abantu nti bugingo yeevuga
ntegedde nate era batunga emmotoka yo ŋŋambe mukama nti emmotoka yonna kuko driver kyekiriwo naye naye emmotoka bagirwainiza kyebayita raining breaks yangu abakulinze wali twokeza leero olaba musumba kyawogedde nagambye nti abantu balina kuinza kutunga information osigedde kiro oyiseeyo abantu akati oyisayo ka vidiyo nekanga kadakiika mukaaga battanga banna netwogera ku kyabaddewo nga boyogera naye buli amawulire wanajja nayogera byayagadde abantu bajja kwogera ozegedde buli muntu agenda kwogera byakola kikadukulu kigenda abantu bagenda kwogera ebintu kwebazizza mwana webale seeko salamu alaikum nekisanso osobola omuggyako Temunyusa agokanasooka era kale tofugidde bwereere. ojja kunfuuyira onge leero kendeeza sala sala tugende buli omu atutte ekikye ne pabanka yange tugende baaba kati kati naawe ojja kuzimbira okwo ku kyolabe n'oyogera naye tugende tegere toyagala